kibagamba joba lero obamu kimanyancha biri abiri mugumu tuli ready okuchallenge nga Museveni ate tumuwangule ate tumuje mu Chobola bachanyo, chobola bamenye ndakamuntu zamwe, chobola batibatukiriza okusisinkana. Chobola bakatiba menya amateeka nga tebaswadde. Naye era tumusindikira obubaka singa banagenda mu maaso okumenya amateeka bwe batyo. Nalongo ne Saalongo, mu linnya ly'ekibiina kya Democratic Party, ekibiina kyo tukusaasira nnyo. Bamaama, bataata, baganda bange ne bannyina nze. Robert Mao, muto wange, era bwe tuli bakojja mu luggya luno, President wa Besimi, Honorable Robert Kyagulanyi, Bobi Wine, abakulembeze ku mitendera gy'obukulembeze egy'enjawulo abali wano, Ssebo, Father Wakufo Mulungi, Father Kibi, ne bannaddiini bonna abalala abali wano, mwannyinaze Nalongo, ne mukodomi wange Saalongo Zimbe, abooluganda mwenna, bakungubazi bannaffe, Bassebo ne bannyabo, munzikirize mu bigambo bitono, nzigumize ekigambo ffenna kye twayogedde wano nti nga kitalo. Kitalo nnyo eky'omwana waffe Lafa nga bwe tubadde tumuyita, afiridde mu myaka emito, emyaka egy'essuubi ery'eggwanga lino, egy'essuubi ebadde bazadde be, egy'essuubi ebadde obulamu bwe ng'amaliriza olutalo lw'okuyigirizibwa yeegatte ku kisinde ekisobola okuleeta essuubi mu nsi Uganda eno. Agenze, era njagala okukumiza ekigambo nti agenze, ffe abakkiriza, nze ndi musajja mukulisitaayo, abafa nga Lafa nga bamanya amazima, nga bamanya obwenkanya, nga tebabikweka, nga bakkiriza, bagenda bugenzi tebafa. Era wano agalamidde ku bagenzi, okuggyako gwe bazaala wano y'atali mugenzi. Abavudde nate terungu jaku lyatuuka ewavudde bamugamba yagenze, kikolwa ekikolebwa omugenzi. Yagenze kye kikolwa, erinnya lya kikola mugenzi. Lafa tafudde, agenze kusisinkana Mukama Katonda we kuba nakyo abadde akikolerera. Twalitidde nnyo singa gy'agenze abadde tamanyiiyo, abadde amanyiiyo nga Katonda amumanyi. Era njagala kugumizaayo ekigambo kimu njogereko ku by'okufa, kubanga mwannyinaze Naalongo yatugambye tetwogera bya bufuzi, ne Father n'atulambika ngenda kwogera kufa na bya bulamu. Abantu bangi basobola okuba nga Lafa bwali naye nga tebafudde, ate waliwo abasobola okuba nga Bwendi oba naawe bw'owulireyo naye nga bafa dda. Era Ssebo Father olusinza engereza abantu ku byennyanja, ngenda ne ngula ekyennyanja e Busega waali ne ngamba nti njagala ekikalu obulungi naye kiramu. Kati atabirye n'agatti omusajja simayi yalaluka dda, bino baabivuba wiikisi ssatu ne babikalirira wiikisi bbiri, kaakati babitundidde wa ne Busega wiiki nnamba yaayagalako kiramu. Naye bw'aba abirya nga waguze bisatu n'agamba nti waali taata waguze ekimu kifu naye ebibiri biramu, ng'ate bimaze n'okujja theni. Abantu abali wano mubiri gumu, mubiri abiri mugumu for example, eggwanga tugenda kulinunula. Ejja lye mulaba wano lye limu ku ttiimu ey'okuntiko egenda okununula eggwanga lino. Naye ka mbabuulire, mwebeereremu nga muli balamu. Otuuka awantu Ssebo President General ne baga nti awo balamu naye wali bafu, naye nga mwana wattu bali awo ddulu bazannya kkulu bazannya, ne baga nti awo olaba awo bafu. Omuntu asobola okuba omufu naye nga akola atya? Ekyo nkimaze Ssebo Father, omulimu gavumenti gwe tugikwasa era kwerayira yokka gwokka, nga bwe tujja okulayira ekkolono mu 2021
gumera kuma abantu n'ebintu byabwe. Two things only. Ebintu bibiri. Museveni bwe yali akutte Bayibuli byerayire ekkololo kukuuma bantu n'ebiki atukuuma. Ennaku zino eri gye tuli mu Paalamenti n'abakungu abatusingako bo baagula n'emmotoka ez'ebipiira teziyita musasi beekuuma bokka bwe tutambula beyahani. Okulayira baalayira tukola ki? Gavumenti ya Uganda eriko abalwadde tebajjanjaba, abalamu tebakuuma. Buli alwala ekimba ekiri serious, Nairobi, South Africa, India, omusolo aguwera Uganda. Eddwaliro erisingayo obukulu mu ggwanga baliyita Mulago National Referral Hospital. Bw'otuukayo, sebo Father Kibi, bakusindika Buganda Road, genda mu kliniki etegeere kikuluma. Diri National Referral Hospital, ekusindika mu kliniki. Mu Uganda mu mbeera y'okudda reverse kati nasale zisinga university okutegeera nti kliniki ewandegeya erimu omusajja nga yeyeekoledde ssente n'agiteekawo esinga National Referral Hospital okutegeera ekiruma omuntu era bw'ogendayo ne bakebera ne bagamba nti owaayo ekyekikuluma ne bakiraba ne bagamba kuzaalawa nti banzaala butakesu sabu ewaayisa okolayo kineeyiya gendo linaleo bakuziika. Ate gwe nange gye banzaale bwayisa okola kinti injiniya tukuwaga bwereere Nairobi, South Africa oba India ne ziri ensi zirina abantu nga ffe tuzeesiimisa naye zirina ebyenjawulo bye zikola ne zisobola okutuuka ku ekyo. Mu Uganda tuwangaala life expectancy emyaka 5-4 e Kenya 6-3 akawunga tukakyusa linnya bakayita ugali fene tukayita posho tuli emmere y'emu ebijanjalo babigula wano ekimu ku bibawangaza atuula mu ddwaliro lye ne bagamba nti oyo gwe baleese sipiika owaabwa nti wa Uganda naga nti aa ekitegeeza ndi mu ggwanga tegeevu bali abalwala eri nabo babaleeta wano okusobola okuwona ne bw'aba tebannamukwatako afunamu olugubagguba. Buli lw'otuuka Mulago n'ogamba nti omubaka wa Kasiba tebamuwadde ekitanda naye nga tetumulaba nti bamututte buyindi ne bw'aba tolwadde ekyo ekimuluma ofuna enkenyero emyaka kwe kwesala. Njagala kamalirize n'ebigambo bibiri. Obukuumi kye bayita obukuumi basic ey'okubuteekawo ye intelligence. Intelligence mwe muva ekigambo intelligent. Intelligence ability to acquire and use knowledge and skills bwe kitegeeza amagezi ag'okutegeera ekintu n'okikozesa. Mu Uganda temuli intelligence. Kitegeeza nti gavumenti etufuga teri intelligence tesobola tukuuma. Ne bakwata abantu ne babayita ba crime preventer ne babatambuza nga balaba polisi bwekola ebikwekwetu naye ne bagamba bosi ba polisi. Enkyala ne babagoba nga buli kimu bakyetegereza. Ne babagoba nga tebabawaddeyo wadde n'omunwe gw'ennusu n'ogutya. Emmundu bagiyiga ama ne bamanyi we bazitereka. Abakomanda babamanyi password zonna bazimanyi kati ne batandika okwebuuza ntaddewo kamera tusobole okutegeera abatutta. Olwaleero twaligenze okuziika Rafa singa tubadde ne intelligence mu Uganda wano ekimu ku bitwalira byenze footage ez'omuntu eyakoze ekikubi ekimutta. Kamera eri mu kitunzi Rafa waakyamira n'emmotoka eyamusse we yakyamidde weetunudde. Njagala kubabuulira mukulu wange muto wange wakituyamba nnyo okuyimba ekigambo kiwaani. Ennaku ezo baŋŋamba nti bino bye batuteekako nga bakebera bbomu bikuyamba buyambi kufuna bugumu naye n'abakebera tebamanyi oba bbomu obeetumuleetya bamala okukebera naga nti kiki ekyo kyempulidde nga kiwuuma gwennyini kyate gw'olina omugamba asi bbomu katambaala. Rafa omwoyo gwe omukama gw'omuze mirembe. Tetugenderedde kujja leeti. We njogerera wano taata wa National Legal Advisor naye tulinze kumuziika. Taata wa Samuel Muyizi Mulindwa. Sina bigambo bingi bya kwogera. Tuze kubasaasira. Nakungubaga nammwe. Abakulembeze ba DP bangi nnyo wano ku buli level
tuina ba member ba NEC tambude ne secretary general Gerard Siranda situka bakulabeko no muogezi mu ofisi yange ava ebusoga Fred Mwesigwa moya ba ubideko nabalala bangi webali jagala kwebaza father ekibonerezo kyetwa afunye kyebigambo byoyogedde tetwabiwulidde ekyo kibonerezo kubanga buli jonze nkugoberera nnyo naye nga tusiima omulimu gw'okola webale kutugumya mutabani wa Fono sobola okumugeragerana ng'oyogera ku ludda lwa famire omulaba ng'omuyembe omulungi nga tegunaba na kwengera bulungi naye buli lw'ozuukuka ogwegomba n'ogamba nti bannange bwe guli bagwengedde oba guli bagutya olaba tegunaba na kwengera bulungi ate ne gufaanana bwe guti enkeera n'ozuukuka n'osanga nga guli ku ttaka mu luzungu kye bayita a fruit fallen unripe ye mutabani wa Fono Rafael Walugembe ofundako omuntu gw'ojanjabye mu ddwaliro myezi mukaaga mwaka mulamba gw'omukamulidde ku butunda gw'omulabiridde gw'omulambuddeko mu ddwaliro basebo ne banyabo twafunye okunyolwa olwawulidde amawulire gano eggwanga lyaffe liri mu mayengo naye kiri eriffe okulitereeza kiri eriffe era tujja litereeza kubanga ffe twagala gavumenti egenda okwesigama ku buyinza bw'abantu so si ku mundu n'olwekyo olusalosalo luli wakati wa gun power ne people power amaanyi g'emmundu n'amaanyi g'abantu kati buli omu alina kusalawo oli ku sayidi ki abanyigirizibwa twagala kwesigama amaanyi g'abantu people power abatunyigiriza besigamye ku gun power amaanyi g'emmundu sina kubuusabuusa kwonna engeri gye tuli mu kuziika fenna lino ly'ekkubo katonda yekka ye paka lasti ne weweyita paka lasti lazima ojja genda ono aliko kati naye saawa yonna asobola okgenda n'olwekyo nze sikkiriza nti katonda yasazeewo okutwala Walugembe kubanga katonda tayinza kukozesa sitaani katonda mu kulaba kwange tayinza kukozesa sitaani ate emirimu gya katonda ku nsi ffe tugikola kati twagala katonda amanye nti bano abatufuga kati tubakooye naye abasalira omusango abayite wabanga ddala wabanga ddala yasazeewo okuyita Rafael Walugembe omuntu ow'omugaso nga tukyamwetaaga tumwagala abamu baatutama tetukyabaagala abantu baabakoowa katonda lwaki tobasalira omusango nabo n'obagambako bajeewo n'olwekyo Rafael Walugembe nawe tu
byogera n'olwekyo Rafael Walugembe otuukayo tegeeza Mukama Katonda tituli bubi mu Uganda obutemu buyitiridde obubbi bw'ettaka okunyigiriza abantu obubbi bwa ssente obusosoze mu mawanga Katonda omugambe tiafuga Uganda kati gwe bayita Yoweri Museveni atufuke derenya tumanyi sawa yonna Mukama Katonda ajja tutaasa olaba yataasa Misiri nataasa Tunisia nataasa Congo nataasa Sudani yatuyita kona Soka mazikirize ngate dogozi yange kulya fadha chidi ngamba kubiliza mwena bakuru kubaziba nange na dala mwe bakubuka banange tutubere ize chikuru nyonyo ekifana chituwa abantu tuino vuna nyizibwa okwe ekifana nye chu chituwa gala abatulabenga tuino vinza mungaloza fe abantu okutulaba ngaba yae okutulaba nga emite mito eke kwanga elijja Ichotumulu chukola, engeri jetwe isa mbaganda bange. Njagalera nogate dobozi yange kulia mbaganda wange, mkulu wange, honorable Norbert Mao. Okweto ndo kutuke chikerezi, banda isi kwa gala kwa fe. Gaba abategezeza, titumanyi, chigena maso, na hei kumpituzi kabli na. Kale no, babategezeza ndio kuzika kuja kubira kwa sawa kumi. Muli obero loza, jaka kwa sakanye chino, kasitantu kanga, tebana mtu ikayo. Nemuhitiwa nenga siku akala kwa fe na ila tutonda olwicho byanze tusanywa nzero we bade nzija bade ndoza binji nyonyo ndoza kumwana ono safu na mukisa musinkana na ye bangamba mama we tufanaganya nye ndoza atena iyo mukubana abagali nyo okujusa obukulembeze ngabachali balamu Era bantegeza nti abadde coordinator wa People Power enatete. So onakulekule bankubi bambikidde ne bantegeza nti bamukubi amasasi ne bamotta. Ne bangamba mwana wa miaka 2 mwena. Dero mbade zomuzi, zomuzi kadozi ze bitu bingi nnyo.
nedoza ku bantu baffe bagenze batta naye nga bikomaawo ne manya nti none era tugenze kuziika naye era lijjakomaawo ne ndowooza ku bakyali baffe bonna bebaze batta ba Yasini Kawuma nga bikomaawo ne ndowooza ku security gavumenti yaffe gyegamba nti yaleeta naye nga amazima ga Katonda mu ggulu ffenna abali wano buli omu akeesa lukyanga nkoko ya mutamiivu ndowooza tosobola genda n'ofuna musaala gwa mitwalo abiri nga waliwo abantu basatu abakulaba lazima papa bajja kukwata embadiya ndowooza ku kwanga limulimu oli mukula abaana bo nabo batandise okulaba muwagala kwenkana buwanvu naye nga amazima ga Katonda mu ggulu sente zetuyisa zonna mu paliamenti ez'okugenda mu difensi nga naye security forces ne police bo bazanya byabufuzi nga political problem bagala gisolvinga nga security problem polisi ngezanya byabufuzi nga bamanyi di kyakulanyo oba besigye oba mawo kyagenda ogenda naye tebamanyi yabbye bintu byabwe emanju wabwe nozeza ebintu bingi nnyo era engeri gye tutakyalina mukisa kyokusinkana bantu kwogera nabo engeri gye kiri nti pulezidenti waffe yayagala agende buli wamu ng'akuba kampeeni naye omuntu yenayinayina ayagala oba ateekateeka omuvuganya yamufuula mulabe era engeri gye tuli nti kati mu kusinkana ku mikolo oba ku mbaga oba mu kuziika we tufuna kyansi okwogeraganya ne bantu bannaffe ku mbeera y'ensi yaffe so mbadde empulani z'okwogera ebintu bingi nnyonyonyo ate bwe ntuuse wano nesanga minisita w'e Kampala ne ngamba Katonda omuse naye bwe ntuuse wano Father Chilling ng'asoma emisa esaawa ey'okusembera n'etuuka bwe ngenze ne nsembera omumaze okuliumbiri kwa Kristu netulawali nekulya nga nze nansanuuse era bingi ne mbadde gy'okwogera byesijja kwogera ate ne maama bw'ayogeddeko eri abantu nga mutuufu owulira obulumi bw'ayogeza ate era naye nayongera nakutulako ebo nenga ebintu emukambirike era sijja byogerako ku lw'obulungi bwaffe ffenna jabyerekereza newankubadde binnuma newankubadde bibadde bijawo ku mukolo guno jabisiikira naye kinkoze bubi nnyo emaama waffe honorable minister abadde agenze lwaki kubanga nalinga muyimbi ng'obalyawo ebubaka obuyisa mu nyimba omumali agamba when music hits it doesn't cause pain songa ezibaluma muziyisawo mu nyimba mpolampola ntyo naye nakubakwera so nandirowoozezza nti obaolyawo nandimwadde obubaka abutwalire president wa naye era bategezezza nti jama mukutte wali ate mwataddewo emizindaalo naye era oluvannyuma lw'okusembera era ebigambo byange bikkakkanyeemu nenjagala Justin musabe busabi maama kubanga yayogera ne pulezidenti w'eggwanga nga njagala mubuuze oba musabe alowooze ku bulumi bw'abazadde baabo abaana baffe abagenda battibwa buli lunaku alowooze ku bulamu bw'abaana abali mu makomera alowooze ku ffe bwe tuwulira ng'abantu jasi akirowoozeko bulowooza ekyokubiri nga njagala musaba ye ne bakyali be bagambe basindikire obubaka dairekiti oba tebasobola tukuuma then balekerawo tutta era abaana ba tebakikoze tujja kwebereramu ffe ng'abantu naye ngeri maama gyabadde ng'agenze obubaka nabo kambuleke tumanye obuzibu omuliwo tumanye emundu eziri buli wamu tumanye nti bajja ne bakuŋŋaanya abaana muffe tibagenda tukuuma naye nga tukimanyi bulungi nnyo nti pulezidenti Museveni ayagala atekozesa abaana baffe kutunyigiriza nabo mu butamanya nga bajje wano babatwala ggulu bebajja eggulu babaleeta wano
Na yate nga mutandu kwa bagamba, ah, wana yobaje kucharo, bibajo kusa kucharo. Aweleze kucharo che. Ngatasoma la kukola mikolo vero kuchare ichu kwa azaliwa. Ne kumanga weba tubafubia tutemate mamu ngaba nansi, tuberenga tukolera ye okunyigiriza bannaffe. Ekintu kye tulina okumanya ensonga lwaki tubeera tubagamba baganda baffe naddala babakwata mundu tite tuli mu kulwana nammwe tulwanirira mmwe era nga njagala nammwe baganda bange bali wano nabaweereza mu gavumenti mumanye nti luno si lutalo lwaffe nammwe tugeza kutereza mbeera kuba bino ebintu ebigenda maaso tomanye ekyayinza okubeera mwana wo oba ayinza okubeera ggwe. So tukole ekituufu baganda bange. Njagala kusembayo nga mbasaba mwenna abali wano. Tinga muganda waffe tumuziika. Aleme kubanga afiiridde ddala. Ebirowoozo bye n'ebiruubirirwa bye bisobola okubbulukukira mu mmwe naddala mmwe abakyali abato. Mulowooze nga ye. Si kya bulijjo ku mulembe guno okusanga omwana w'emyaka 24 ng'ateekayo obudde ku nsonga eziyamba eggwanga lye. Nange kennyini ku myaka 24 nali nkyali mu kunyumirwa ndongo. So ekyo kya muwendo nnyo tukope obulamu bwono omwana yengeri yokka gy'asobola okusigala nga mulamu muffe. Tutuukirize ebyo ebibadde ebirooto bye eby'okukyusa Uganda yaffe mu mirembe. Obubaka mutambuze kuba tetukyasobola kusinkana abasajja batya nnyo kuba bagonze kutuuka ku lwego esembayo. Mugende mwewandiise mufune endagamuntu mwenna. Kulina kuluita utugenda tusemera bia bili mugumu tekichawera na nyake bili. Baba tukwata na zoba zimenya. Bazimenya. Kati nawe webuse mu basinza amagezi kuba mukaba sinza. Jije mu copy tabla ne photocopy. Yaman. Kuli omufu bola benga yewandisa. Kubanga yengeri yokayoka gesobolo kata manyika ku mudembe ne tulage ensi ndobozi ya feche ligamba ekisemba yo muino kwebelera mu tubadde n'okukubagana empawa nga bannaffe abambaga maneda musembe na inange nda nga bia bili mukumita natuka nga bala tuka maneda bagala tukole fujo bazobolo kufuna chance tukuba masasi atenga tumanye nti tuli bangi nnyo tetukunganga ko bantu nga bwe tuli mu bako nga kati tumale ni yake bili miramba katuba kama mwandisi. Echo kubitite twegattanga ko nga bwe tubadde tulina kwegatta mwatulidde twatandise okwegatta tulinnya mu kimu ne DP bloko bwabazaalibwayo ne bannaffe abalala tulinnya kimu mu kimu ne baganda baffe abajeema tulinnya mu kimu ne baganda baffe aba NRM naddala babaagala ensi yaabwe mutulaba ne bawona ne kumbatekamwa ne bakonda ne bonsamba mutulaba nga tulinnya mu kimu ne genomuntu ne baganda baffe bonna aba ANT era mwatulabenga tukwatagana ne Dr. Kizza Besigye. Lwaki kubanga buli omu yeetagisa temuddeyo kukumagana ate nga fena tuli ku sayidi enyigirizibwa tugenda twogeraganya naye era ku lasti tutunudde bbiri abiri mu gumu ekyo mukimanyi kitweraga.